abakulembeze abaliwo baayitanga ba mini swine oba embizzi. Naye embizzi yakuumanga Uganda Railway, baagisangawo ng'ekola. Embizzi n'ekuuma banka y'abannansi eno gye twayitira Commercial Bank. Olwaleero singa teri abonaabona nnyo oba balimi oba basuubuzi bali bagambe nti mwabalina looni zammwe mugende mu Commercial Bank, tulabe engeri gye tukikolako. Embizzi n'ereka ebibira byaffe nga byonna weebiri eyali teyasoma. Embizzi n'ereka entobazi zonna nga weeziri. Embizzi n'ereka ennyonyi ezisukka mu 50 wali ku kisaawe nga zitambula. Embizzi n'ereka be bayita ba civil servants nga balina rights, nga bafuna amasannyalaze, balina ne bus ezikima abaana awaka ewaabwe naddala bali mu towns. Embizzi n'ereka eddwaliro lyaffe lye tuyita Uganda National Referral Hospital Mulago, ng'omusawo abeera mu ssawo ng'atambula mu gawuni ye n'omulaba. Naye kati n'omusawo bw'aba agenda okulongoosa omulwadde w'olaba atambula yeemoolamoola nga kakapa, n'omubuuza musawo kiki ekigenda mu maaso, nti anti ndowooza kulwe. Olwaleero bw'obuuza bannaddiini mumanyi ekigenda mu maaso, bagamba muganda waffe tetumanyi kigenda mu maaso. N'obuuza abaasoma mumanyi ekigenda mu maaso mu nsi yammwe, nabo bagamba tetumanyi kigenda mu maaso. N'obuuza betuyita economic planners of Uganda, n'obabuuza mumanyi ekigenda mu maaso, najja wano oli mukunja n'ekugamba neewuunya nnyo era ne paalamenti kati ekyewuunya. Uganda y'emu ku nsi omwenda ekwata ekifo kya mwenda ku nsi ezitunda oyiro oba amafuta agatali masengejje katali k'ensi yonna. Twagambanga nti basijja bayinza okuba amafuta gaffe batunda mwenga mugamba mbu bali mu kutesitinga. Nitubagamba nti okutesitinga okutwala emyaka n'emyaka okuva 1999 boogera ku mafuta agasimibwa nti batesitinga kati twagenze okukizuula ne paalamenti ya sipiika owuliriza. Why can't we put up a special investigation ku mafuta gano, baani ababadde batunda amafuta ga Uganda agasimwa, okulaba nga tukwata ekifo kya mwenda ku katale k'ensi yonna? Era babadde bagafulumya batya crude oil, tujita crude oil, amafuta agatali masengejje. Baye buli mubaka akitunako wali amera olutiko. N'agamba banne obubbi nga buyitiridde. Eno mutunuulya mbu yala ebagikiriininga, naye nga we bakiriininga jasikwata ku busamambiro, ate ne bebakiriininga kati bakomyo nabo baagala bifo bya paalamenti.